Yes, twalekedde ejakulese bamuyita Queen Shamim bwe tukolekedde njagala kwe kukyusa nakolaga okugulu njagala jukira yesiga magulu jukira ta ebintu byetabikolera mu ngato kwe kujja walampe njagala alina speed alinga mushambwa njagala kwe kubuka ugambe alina stamina ya masteringa jumping as some sort of instruction is concerned ngakitegeeza Shamim beba no protocol ezasukawo kwe kukirira njagala jukira alina buno uva jaina dance kwe Tuina koma kusini nga ntandi sokuduka ngeno tetudda yo. Soko kwa tama guru.